Twawula di Kintu eyaliko Kabaka wa Buganda. Era twawula di Kintu atudde mu Bwakabaka bulamu oba atudde ku lubereberye. Twawula di Mama Nambi. Mama Nambi ye mwannyina wa Kintu mu bw'emyoyo era nga bwe bakka. Naye tugenda ne tukonfusing ensonga eyo ne tukwata Kabaka Kintu ne tulowoozesa abantu nti ye Kintu oli gwe twogerako Owolubelyabelya. Kintu gwe twogerako Owolubelyabelya asukka emyaka 8 ejaka Obwakabaka bwa Buganda gye bumazenga weegiri. Twogera ku Kintu abarasangeye gwe baasangawo era gwe baazimbirako ekyo. Kintu gwe bayita First Muganda, yes ye First Muganda kubanga ye yatandikawo Obwakabaka bwa Buganda. Naye waliyo Kintu oli Owolubelyabelya alumira mu lubaale oba atuluma mu lubaale. Ngoyo atulumira mu kitundu kyekimu ekya Kabaka bulamu. Wobeera ng'olootera ebintu ebitategeerekeka, w'ogambira nti ekintu kinnumba mu kiro ne kintuga, ekintu kinnumba ne kinkozesa. Kati tuyinawo Kintu oyo ne tubeerawo ne Kintu Kabaka wa Buganda. Tugenda gaziya ensonga eno tumanye n'abaana ne bakyala ba Kintu eyali Kabaka wa Buganda. Twawule Kintu ne twawule ne Kintu oli atambula ne Mama Nambi mu nkola y'emisambwa etali enkola ey'abalya mmere. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala mugobera omukutu gwaffe ogwa YouTube ne TikTok.